I don't need your money. I don't need your data. Neto bana obi posting amuruzungu. Neto bana biyone biza muruganda. Baba mapu banga babi tegeri. Muruganda urumenyefu nimenyefu. Nembi vunra nembi teka yo. Kumbo ono nyabufu. Mukole chijacha Nabukenya. Bafuti soja haba naku ataba sabidi zobu senta. Habata inabwa atenda beba sonde chijacha Nabukenya bajidemba chikoli. I need to see. I need to see MP kulisiti. Amazima kaka tonda president wafu agenda koma. Utuge agenda tusabide na gundi Nabukenya. MP atata delisiti. Temu zungire wa Nabukenya. Mwabafuti soja mchivulida. Temu zungire walita Nabukenya vyo vyo muteka kupenji. Nemwekira president atude wane muteka yo. Ba MP temu linya yo. Nze ngendo dukoleza. Tujaba kubire wa Nabukenya. You don't know what we are going through. Temumanyi buongo bwetutulugu nyizibwa mu buongo. Temumanyi bwetwava okuziika Nabukenya. Nga tukyali munnaku yakukabira Nabukenya. Tetunnatuuka na waka. Nebatta ne munnafu ate encya ne tumuziika. Gwomanyi kye tuyitamu. Ozunga n'oleeta obubina bwo obutuuze ku ntebe ewaliita Nabukenya. Unless mugende tuzimbe ekijja kyaliita Nabukenya. Ye Nabukenya lwaki luita tofa yu nogena kwa mparlamenti nofumula kumpapulezo nobutomezo obusajja obwo n'obukazi. Wadu watuka na usaba na omuzimu guje gujiringule kwa kumotoka zaba MP wachili zikuveri. Tula ambio gede no ye program na kugambi ye vimu toja biagala. MP ye na kugambi na kumapu media wimba musobola mukasale mu. MP ye na. Abana bali mukusonda sente kukola bijja bya aliita Nabukenya. Ekibiina kya National Unity Platform okukulembera president waffe kyawaddeyo. Eki twebaza nnyo wa ma president waffe. Ekijja kyali kyakolwa nga kirungi kya omuti gwakikuba. Enkuba etonnya amazzi gayingira mu kinnya. Neno tunulya ku lisiti njibalaze wano lisiti. Lisiti nga kuliko ba futi soja tekuliko wadde MP nomu. Nga tusonda only 6 million. Only 6.5 million. Okukole ekijja mu mulembe gwacho. Tumuteke konga mulwanyi waffe. Tuchiteke muka keji. Kade mulabe president nga atudde wali mujema bega. Era president kono lojo tugoba mchibina. Aba moja tugoba. Nzoja kungoba. Nze joku soka. Ne emu pingenda kusitula. Gwelo nitegeko kuwata kamero unosigara mubia kamero iba nababa angobi. Ne emu pingenda kusitula kumutenti. Ngo utu dembo uje wa president ononye ubufane ni bakubo ubufane. Yani akulida ani emu piwe chitundwecho. Sita ani emu piwe chitundwecho. Let me confirm from here. Ani emu piwe chitundwecho. Singangu funa gwenawe na obeda ku. Nitababela ku internet. Ani MP we saidi yeje twazika leader. Nokadi we bizibu ya Museveni, nokadi we bizibu byo munju uyo, nokadi wa nemyaka. Ani MP we yu. Mumumpe wanu wamaba mumanyi. Mumumpe. MP we kuchitundu echo. You would have been the asoka. Walibadde omuntu asoka. Ne tulina abaana. Tulina abaana. Abali ku lisiti eno. Walibadde osoka ku lisiti eno. Gundi eno inakubeera nga abiri munnya. Nga abiri munnya. February. Service we ino kubera yo. Ne by today, tuwaliba David ya tumazo bizimba. Ne tukendo kusaba, ne president wa fenakena, nga alaba chetu ino kukola. Mwagala president wa fetu mfule nga orio we mikolo. Mwagala tumufule nga Museveni. Museveni ya gula woto iyo kuchalo, ya gula wotapu, ya agenda kuruzi. Ono president sibu ali, nabino wabutono tubukole. Haba mbaja kufaye bagambe, chagula njiduwa chitakula chino. Katibiche vifundeko nabiyo.
na gano gatema sawa sato nda da zigendi tebuda programu yange eno tenkoze bulungi na katono tewedde nga bwemba denjagala oba munjagala munjagale oba temunjagala temumpa kyakulya nze najja musitula gonga nnine emyaka ana I was nalisi najiweza kwa na yingira 19 28 2017 aonga gwako na ine miaka emeka kati nine miaka na mwetano na ine miaka emeka botola kejo na ine miaka emeka kejo jina ina chitegeza najja ngandi mukuru najja nina abana bange najja nzimbi abamu lwakubate mumanyi makaga fe Orumu bwe munaagala bamujja kulowooza nti gasitulago nga bwe labwe mwalabya aganyanzi n'olaba Mike Wayininga n'omwana asemba yaayina amaka kyokka ate nyanzi abakulira n'abalaga amaka ne mutandika okugamba sente yazijjeewa such a stupidity obwo busiru asemba yo wansi ayina amaka agatemeya ng'omuntu kati ate nyanzi abakulira abatoba Bobi Wine batu bebatadde Uganda ku map okulaba nti batulaga okutuzibula amaaso kati ate nyanzi abakulire yabakuza n'abagamba tokola kino kola kiri naleka just ako kayumba kakayumba tekasana na nyanzi it would have been times 10 kweye nyumba nene moyo nene yagiye wasente kati ebyo bintu babiyogera yagiye wasente kali bwe baleta amayumba muleta ya nyanzi imsajja yerekereza bwerekereza mulabye yatula yafunye bufunye diguli ya master nenga baganda bebazi funa afuna dda nenga ate yabaweredde lwaki te yasoka kwewerera senga yali selfish mutadde nyumba mu mawuli olwo muna alabe yang bumuna ala oba jolu mumba we kubyokuogera ebya mawulire mumba we ku content mbwa mmwe Najja musitwa gabavu 30 nerasti boni wange nali mulina sizaliranga mu mwana kitegeza najjanza de najjanzimbye najjani ne motoka